Namyalo ngenda mukolera ti muddewo bana alemera ko okuvuma nja bavuma owulidde bulungi kisa kya mukama bakupanka bakupanka bwe bakulaba nga obiguza amayuga g'olubuto n'olowooza bakutya nkulayiriraga katonda manyira Namyalo kisa kya mukama nja kuvuma okuva ku makya nkulireko breakfast nkulireko lunch nkulireko ekyeggulu nkukeerereko ebyo bye mwaze wali eri ne mwefumba ne kano kabosiko kaseku simanya seku mbaidde mbabuulire kisa kya mukama byonna bye muli mu kufera president byonna bya pa temuyina kye mukola Namyalo kyataakola muli mu foot steps za Namyalo in fact bamakanika mwenna abayebe bakuŋŋaanyiza bwe mulaba ku kisa kya mukama n'oyo omukyala seku mubakubira endulu mubagambe walalala agabiga NRM gagano yes mukuba endulu mugamba agabiga NRM gagano mutekeke endulu mutekeke endulu yes nakulabyeko tulida ngonjogerako. I saw you talking about me. Nga bwendi owenkwe. Okay. Nti nalese kisa kya mukama navuma hajati adija Namyalo. Hajati adija Namyalo, happy new year and merry Christmas. Nkutumirako nnyo hajati adija Namyalo ejjone yabaddewo n'akabaga ng'asiibula abantu be ng'asiibula baki abakozi be. So hajati adija Namyalo, happy new year. True leader nze sikolera hajati adija Namyalo. Siri mukozi wa hajati. Nkiddemu true leader okitegere my brother. Sikolera hajati adija Namyalo. Hajati adija Namyalo mukwano gwange mu respectinga ampa ku sente muntu mulungi naye sigwe nkolera. Ekyokubiri hajati adija Namyalo nga bwali mukwano gwange n'ekisa kya mukama mukwano gwange. Even kisa kya mukama is my good friend. Kati nze siyingira mu ntalo z'abantu bakulu. Tulida siyingira mu ntalo. I believe everybody wademba okwerwanira entalo ze. Kubanga ebirwanaganya hajati adija Namyalo n'ekisa kya mukama sibimanyi. Ge bazima. Bankulimbi. Sibimanyi. Simanyi kibalwanaganya. Kati nze munange sikyayingira mu ntalo. Ebintu nange ndaba birabe. Asazeewo vuma munne ng'amuvuma. I don't care. We bali bonna babawe ebifo true leader. Saliyo. I don't know lwaki President 7 yalonda hajati adija Namyalo. Ate era simanyi lwaki President 7 yalonda kisa kya mukama abire special advisor we ku service delivery. I don't know. Saliyo. Kati mbiyingiriramu wa munange. Kati awutulida mba nyingiriramu wa junior waabwe. Nino mulimo mu State House. Tulida. Walabe ko agati junior mukozi wa State House. Kati etalo za State House zinkwatirako wa. Nze byo tebinkwatako. Oba hajati adija Namyalo bamuvuma. Oba kisa kya mukama bamuvuma. I don't care. Yo si business yange. Si business yange absolutely. Era ne bibalwanaganya sagala bimanya kati binkwatako. I'm not a State House controller. I'm not a PPS. Sidi appointing authority tize yabalonda. Kati ze nete binkwatako. Oba bevuma, oba bayombagana, oba bewemula, I don't care. Sagala na kumanya. Era nja sigalawo ng'hajati adija Namyalo mukwano gwange mubuuza ng'ate n'ekisa kya mukama mukwano gwange. Awo enkoma munange. Era omwaka ogujja
sina ntalo zenyenda yingiramu naddala za government nakowe entalo nakoyera ddala entalo za government genosale yabiŋŋaana yabitugaanira ddala. So I don't enter wars. Naye omuntu bwanga nti Junior jango ompe njogere ku gundi nja kujja keno page yange. This is my page. Seta agabiragiro kuva wa muntu. Junior lwaki wakyazizza gundi agwe mukyaze ku yannyoko. Gwe lati benkyazizza ku page yange bakuluma. Gwe nonye ya nnyoko eya family yo page yo gwe nawe kyaza boyagala. Zisina gwe nkolera. I don't work for anybody. I'm just a friend to everybody. Kazi tujja bya kunyumiza ebyo. Mbusibanya Junior wankwe. Walese kisa kya Mukama lwaki simuleta. Mwarade muvuma mwarade muwamere. Kitufu kisa kya Mukama abavumi. Namwe mwamuvumi. Before even listening to him. Mwamuwuliriza. Did you listen to his point? Namwe mwamuwe muddi n'abawemula. Period. You all paid each other. Siyama badde mwagala bya diplomacy. Hajati yadija namyala manyesimu ya kisa kya Mukama. I was even there. Nzego ito wenkwe. Nagamba kisa kya Mukama akubire hajati. Ngira saga bintu bino bisajjuke. Era kyekyankeze wa kisa kya Mukama. And me going to kisa kya Mukama's home. Omunene omu mu government ye yangamba. I was set there by a big person. Nangamba Junior gende wa kisa kya Mukama omwegayirire akubire hajati. Nzego ito wenkwe. Era kisa kya Mukama yakubira hajati adija namyalo hajati n'atakwata. Kati waliyo yagala akoleki. What did you want him to do? Muri eno mumuliko mumuvuma mumuwemula. Atinge ekyamazima ddala kisa kya Mukama si yaleeta abo abantu. Ne kisa kya Mukama omukolo ogwo yagutegerako edde. You guys, ne kisa kya Mukama bali bamukubye ekikono. Kogo omukolo nagulimu. I was in that function ogwo omukolo nagulimu. Tugutegerako ne kisa kya Mukama nga ebulo olunaku lumu nga naye bamukubye ekikono. Kati abaleeta atya. Ekyokulya abatu president yagamba boogere. Ye mwennyini. Eyo video temugireeta. President Museveni ye yabayita mu tent. Naga let everybody talk. Era buli muntu yayogera. Kati ukisa kya Mukama abayingirira muwa. Tulida. Mulekera ovuma abantu for nothing. Nga tonnavuma muntu soko omukubire. Reach out to that person. Kati nange mwani mwagalambo nsiri wale nza siri wantegeera yamu. Munzije mvume kisa kya Mukama. I can't do that. Ebyo sikyabikola mukwano. Eyo level nagiva mudda. Ebyo sikyabikola. Nakula awo navaawo. Sikyalwana ntalo z'abantu. Sikyayingira mu bintu byesitamanyi. Kati adajja namyalo n'ekisa kya Mukama we baddawo enkya. Watifu boogera ne bamalawo ebizibu byabwe sigalawa. Osigalawa. Wano twalwanira abantu entalo. Novuma omuntu n'omukunkumula ogenda owulira gw'obadde ovumirako ne gw'ovumye bazzeewo. N'osigala nga ate gwe mubi. Siyingira ntalo ze sitamanyi. Siyingira ntalo za State House. Nze nina entalo ze mmanyi mu State House omwo. Nga nezimbali bampaako ku ssente. Nene ngana ningamba inze siyingirira ntalo ze sitamanyi. Kuba President Museveni tanondangako. Singa mbadde mukozi wa State House. Wandige Junior ndi wankwe. Nesina mulimo. I'm jobless. Wange bankwate omanyi tulida mwereetedde ebizibu bingi mukoze entalo nyingi. Nanakola ekintu tomumanyi. Musito lwana ntalo nyingi. Because ekintu kisobola okutuukako today nga naako kikoze tokimanyi kyekyatuuka kuyisima. Buli wovuma buli muntu tulida. My brother, n'olwana entalo nyingi bagenda kukola ekintu nga nakikoze tomumanyi. Kati entalo muzikendeeze. Bintu byetaga common sense, byetwaga kwogerezeganya, sikudda ku media kwewemula. Kisa kya Mukama ekyamunyizizza nammwe mwamuvumi.
ne mumuwe mula kati go obaddo yagala kisa kya Mukama abakubire mu ngalo nze munnange si kyalwana ntalo mukwano era nze bwe mpulira ekikubye wano mu lutalo lwa Sewungu ne Frank Gashumba. I called Frank Gashumba. Gashumba namukubire simu era naye nampa side ye. Frank Gashumba, I called him ne mugabo wange, my brother Frank chichi Sewungu ng'omuli bubi. Frank Gashumba nampa ensonga ze ko oli Sewungu ne Frank Gashumba balinga ba Luganda bakulira wamu. Ne Sewungu bwe yagamba nti Frank Gashumba yabbe motoka ya faza techanyenza Uncle Gashumba gati yabbe motoka ya really awo Sewungu wakola mu bubi tusobola kulangira Uncle Gashumba bwoti mbu yabbe motoka ya faza mbu simanya mbu wakamujja mukomere mirundi yena no. That Sewungu day I went very far. That was too personal. Wakamujja mukomere mirundi yena lwabufere. Gozo kigamba Uncle Gashumba akulira abavandimwe mu Uganda. Nojano Uncle Gashumba ndi mabegago. I'm with you mu lutalo luno Uncle Frank. Era ne Uncle Frank Joe yazizzo omuliro. Sewungu ne miliyoni yo je wawa Uncle Frank Gashumba yagikuddiza. Ne miliyoni yo je wamuwa ku mukolo yagikuddiza Sewungu. No kama ngabo wa musondero. No. Gashumba mutufu okunyiga Sewungu wagenda wala. You went personal. Gashumba atambulira mu benzi ya bukadde lusanvu 700 million. Amakage yagebuziga Frank Gashumba yagagula. Nojjo mulangira my uncle nti yabbe motoka ya faza. Awo Uncle Sewungu wagenda wala. Kati kyengamba bana abaana. Nti omuntu uli wo mugende wala naye ajja kugenda wala. Kisa kya Mukama mwamuvuma agavumo ganji agesitaza agawemula. Mwali mwagala abakolereki. Naye muntu ayenga nebintu bye mumuvumira kati mwali mwagala kisa kya Mukama maaso ga president ajjeko yo omusajja omuzindalo kiwali oyagala kwa president agobe mu kisa kya Mukama omuntu ayinza okubayogera ne president ojja n'omujjako omuzindalo. Ebiseera ebimu muwulirizenga kati muli awo Junior Wankwe ninako contract yeyo ku defending omuntu wano hajja tyadija namyalo mwagala era simuinako buzibu era ne center ampa nekyo tekitegeeza nti mama sina mikwano mirala mama si kyaze bantu mane nedda nze sibeera mu ntalo nze nakowa entalo za State House. Tatange yalwana entalo za State House zantuuka wano. Era buli woyogera ekigambo entalo mu State House ntambulirawo nenyenda. Nze entalo za State House zantama nazinaaba okuva my dad lwe yafa. Era nakagenda mu State House omulundi ogwo nga Major Emma Kutesa Mpisa ne State House controller. That was the last time I entered the State House. Nga tugenda mu meeting ya Kalulu. So kati si oba kisa kya Mukama hajja tyadija namyalo oba bevuma wallahi tebinkwatako. I don't even want to know why they are fighting. Mu meeting abatuuza mu State House banampita. Would they call me? Nze talo zendimu za bino bi YouTube bitalina magezi. These boys. Ate nga nazo nzikomya mwaka guno. Entalo zembaddemu omwaka guno zabino bi YouTuber, these useless boys. Ebine embuto zibiri entana. Kwa ebyo byo newe nabivumera tebina kibijja kunkola. They are very useless. Era mwenna ba YouTuber bine embuto ziringa entana, bine aga magalinga kilo zembizi mwenna nabasonyiye today.
nga tuyingira omwaka ogujja. Let us preach friendship. To preaching a friendship. Nabasonye from the bottom of my ass. Sorry. From the bottom of my heart. Sichaba inako buzibu. Eranje I enter next year. Nga sina lutalo nolu. Hallelujah. God is good. Hallelujah. To preaching a peace to the world. Bonna nabasonyiye. Era lero ngenda overnight. Ngenda sulanga nsaba. I'm praying to God to break the chains. Omwaka ogujja ngenda mu kituta break the chains. Newe nabye Uganda. Mwalaba engeri abantu ba YouTube gye batandikanga okunjogereramu ebigambo omusajja mwavu Namukasa omusajja tayina kyalina nenga kusounding butula mbutuzi lwaki nga sagala kudda mu bino bintu byogerako bwekoma waneeno yenga mukyala wange Namukasa ayina emisalaba mingi gye yeetisse egy'abantu olw'omulimu gwe yali akola bambi akola mulimu ki nkikiriza yali akola ku YouTube ng'ate akola ne ku radio nenga Jeni ebintu byali akola mu bya Lugambo abamu nga mwebuuza lwaki Jeni abuukira nnyo abantu kati bwe ntandika nange okumulaba ebintu byayogeranga ku YouTube mu 2023 Alien Skin yali agenda mukuba ng'agenze uwe n'omukulu gwe bayita Nurudini Ntegevu video gye buli bonna ne mbulaba omwaka guno nga gutandika yali mu lutalo ne Jose Chameleone we tutuukidde wakati ng'ali mu lutalo ne Chozeni Becky kakati olunaku lumu yali agenda kukola show kubanga yali ayogera ku Radio 4 nenga ebyo byonna mbimulabudde ne mugamba nti ebintu ebiti tetulina bitwala mu family nga tukoze relationship nga teriyo kyange kyatamanyi ke kibe kya bugagga mukulu Kabaata kubanze enva bweru ndi open namukwata ne mutwala kebe nnimiro njagadde ebyogerere wano kubanga obwedde obimbuuza njagadde mwa website yange obuzibu bwogenda okusinga obeera nabwo teri muntu ayagala kumwogerako naddala ng'omwogerako ekintu ki ekitali kituufu omukulu n'agenda afulumya album baali bagiyita oba break the chains n'akwata akakadde kamu n'akawa company oba group YouTube Jeniko yali atuula bamwogereko ebintu ebirungi ku Radio 4 album gipromotinga nange najja nakimpiti nze yajja nangamba Bebe Kulu nayo ya album naye teyamanya nti Bebe Kulu abawadde akakadde kamu okupromotinga kati bwe yatuuka bambi ku radio ate yakuba mukubi musajja Bebe Kulu yali ku radio ng'abiwulira bwe baavaako bati n'amukubira essimu n'amugamba ogenda kundaba kimafia biki kati mba mpita ku live ya Deshi nasanga Rama ali mukuyisaamu Jeni eggaali ng'amuvuma okufa nali ntudde waka bwenti olwo Jeni tanajja bweru nali ntudde waka bwenti amaziga ne gampitamu ne ngamba kubanze bya internet nali sibimanyidde ne ngamba omukyala kiki ne mukubira nampitiramu ensonga nagamba mune musajja yaweza sente bibaddewo bitinawo bitinze mbadde simanyi lelele ne mugamba kyandibadde kikulu nnyo ne weesonyiwa ebintu bya media tewali kye tutalina kitegeera ne mugamba wandibadde obyesonyiwa kati Jeni nangamba sigenda kwetondera Bebe Kulu naye omuntu gwe yakwata n'awa ssente kuffe amwetondere be bantu abo bemulaba baliko abambashinga essaawa zino ku internet Jeni ng'agamba mukulu Lubega kyengenda okukola kuba Jeni ampita mwami Lubega ampita mukulu Lubega era mwalabye ne singa asigi ng'ayogera tanteeka wansi kubanga mukulu Kabaata teriyo wano ku Bulaaya Jackie O nga ye mujulizi wange musajja akeera n'asitula mukazi n'amu Blake yagera ku mu myaka 10 okisangamu omulundi guki guno ogwange gwolabyeko kati nga Jeni asalawo agamba ngenda kukola YouTube channel yange nze ng'omusajja we kikye nali nina okukola nentandika okumusupportinga financially tuguze ebyuma tukoze buli kimu nenkolanga ne TikTok live ng'eneeyo ne muyita ne mugamba jangu tusaba abantu basubscribinge ku channel nedduka omumwezi gumu ng'awezezza basubscribers 2,000 channel netandika okukola kati byonna biba bitambula ebya Chosen Beko bwe bitandikira omuntu n'akuba essimu
waliwo omwami bamuyita Symore Kawalaata ali ku YouTube mugamba nti ngenda kwokya Jenny acid nemugamba Jenny ke kaseera oveewa Uganda n'avaayo n'ajja waneeno ne tubeerawo era paka kati tewali buzibu simanyi message za lubuto gye zaavudde naye era olaba nti abamwogerako eri channel ki mwe temwebuuza lwaki sivanga wano ku internet nengamba abantu ndi kino ndi kiri mukulu Kabaata wano munsi z'abazungu bw'okuba omukazi ekikonde tosobola kubaawo nakyo naawe wedda kyembuuza